nti wakati mukwete kateka amawanga ga Sweden gwanga Sweden ne gwanga Finland okuwaye empapula kino kigenda kolebwa luna ku lwanja be babadde basubira okuwaye empapula zaabwe bazijjuze bulungi kubanga baamaze okwogera nti ddala kituufu baasazeewo naye empapula nga tebannaziwaayo babadde balina okwogerezeganya n'eggwanga eryattaki ye mutulu kyono gwe nkugamba eggwanga lino lyabasibidde ekikookolo ensi eziri mu mukago ogwa nnatu ziri 30 nga ttake y'emu ku zo bano bonna abalala bakkiriza ne ndi bano bajje baalwa nabo kyokka ttaki ekikookolo ky'ekyasibi kyandiremesa eggwanga amawanga Finland ne Sweden okubanga beegatta mu mukago guno ensonga ezigamye ewagamidde olw'ensonga nti kiri mu tteeka erifuga omukago ogwa nnatu nti bammembazi bonna bandibadde bateekako omukono oba bateekeddwa okuteekako omukono singa wabaawo omujja agenda okubeegattako kakati tutunuulira recipe agaanye kumbye kwebaza eriibwa nti bano tagenda kubateekerako mukono kujja olw'ensonga bamuzoganya mu bitundu eby'essiri yeeyo gy'alwanira n'abasajja abakaada Kudish militants abatawanya amawanga gano gabateekamu essente kakati naye wano wagenda okufuukira ekyalagirwa abalageko nti eri mubadde munzoganya wano mbayina kakati olwaleero asinzidde mu nsi ye president w'ensi y'ettaki n'aga nti abasajja abo tebatawaana n'okutuma ababaka kubanga wetukeeredde nkya ya leero aba mu gavumenti Sweden ne Finland baasuze beeteekateeka nga baagala okugenda ettaka eno batumeyo ababaka boogerezeganye ne pulezidenti oba ne gavumenti ya ttaka basobole okugamba nti bannange kiki ekigaanye kiki kye tuyinza okutuukako olwaleero ensonga ekyawagamidde ensonga ekyagaanye abakulu babagaye ti temugendayo omulunya mpuliriza bano bombiriri Finland n'eggwanga erya Sweden baamaze ne basalawo oluvannyuma lw'ebigambo ebingi ebibadde biyitingana era nga biwulirwa kati tugenda kwegatta ku mukago ogwa nnatu kyokka ensonga erina kugguka ng'amawanga gonna gakkiriza nti kituufu bajje Secretary General w'omukago ogwa nnatu yategeezezza nti ye alinze empapula ze balina okuwaayo olunaku lw'enkya naye okuleka ng'amateeka ganaaba gakyuseemu singa eggwanga eryattaki lyongera okuluma ejjiiko ne lisimba nakakongo oboolyawo twandiraba ensonga nga ggwe wamma evudde bwe tubadde tugisuubirira ku mulunya mpuliriza wakati mu bulumbaganyi obwo bwakolebwa ku ggwanga erya Ukraine nga Russia yebukola eggwanga eryattaki libadde teririna nnyo ludda kweridda naye nga kimanyiddwa lunye nti ttake n'eggwanga erya Russia balina ensonga zaabwe era eyo gye balwanira musiri yeeyo kati balina ensonga zaabwe ezibagatta newankubadde nga bayinza okuba tebakolagana mu buli nsonga kyova olabanga eggwanga lya ttaki libadde teririna nnyo bigambo by'amaanyi lye boogera naddala ku bulumbaganyi obukoleddwa eggwanga erya Russia era mu mbeera eyo ttaki wabadde asinziira n'atuuza n'enkiiko ez'okuddamu okutegeeragana wadde nga wetutuukidde wano tewaliwo kyatuuse ku nkomekerezo yaakyo ate ng'era birabika kwongera kusajjuka naye nga batunuulira ensonga bagamba nti Russia kano naye ttaki yandikakozesa ng'akakodyo okuyamba Russia okutuukiriza ebigendererwa bye wakati mu lutalo luno olufaanana okubanga lumukonyeeko omulunya mpuliriza ebyo biri mu ddwaniro amawanga gano nato ge yawanzeeko eddusu gagyegatteko ne bakkiriza basabe era nebanga mu bbanga ttono yabasuubiza nti bagenda kuba kiwedde kakati olwaleero we twogerera awo we bali naye ng'enkya bateekayo ebiwandiiko byabwe gye binaggwera nze nja kukubuulira kakati omulungi ampuliriza mbadde nkunyumiza nnyo ensonga z'abasajja abalwanyi abaasigala mu Azovasto ekibuga ekya Mariupol kino kikampuni kinene ekikola ebyuma n'okutuusa kati ensonga zino zikyagenda mu maaso
olwalero njagala kuulira nti wetutuukidde wano nga waakiri abalwanyi abakunukkiriza mu 300 bebanunuddwa. Ensonga eno waakiri okuteeseganya kuvuddemu ebibala kubanga wiiki eno weetandikidde n'eri we yaggwerako eggwanga lya Ukraine. Pulezidenti waayo ye Zelensky yavaayo n'ayatula n'abuulira ensi nti okuteesa kwe yali ataddewo yali aleese ekiteeso ng'ayagala eggwanga lya Russia likirize waakiri ku bajaasi baalyo abakwatiddwa ng'abasibe b'olutalo prisoners of war nga ba Russia babakwate bababawe. Russia ekkirize abasirikale ab'ensi ya Ukraine abali mu kikampo ni kino waakiri bateebwe aba abalwadde. Omunyampuliriza njagala kukkaatiriza ensonga nkubuulire nti mu lutalo luyina amateeka gaalwo. Abasirikale ababadde beekukuma mu kikampuni kifakitole kino bangi beesanze mu mbeera nga yaakubonaabona, abamu baakubwa wadde y'abafu nga baafiirayo, abalala nga baakutulwako amagulu ebikompola ebyenjawulo ebizze bikubwa ku kampuni eyo factory, abalala baatemwako emikono, abalala balwadde bayi omutema mpola gubasakata, kyokka nga abalamu bo bongera kusimba nakakongo nti ffe kaabe lubaale kaabe Katonda tetugenda kugamba nti tuwanise, kubanga Russia ebadde bagamba nti yes bwe muba mwagala okuvaayo mukkirize muwanike n'emmundu zammwe muzituwe nakati tekisoboka. Kyokka olw'okuba nti amateeka g'ensi yonna ag'ebyentalo gakkiriza omulwadde n'oyo akosese okubanga takyasaanirwa kkubwa, ensi yonna amaaso ebadde gatadde nnyo ku basajja abali mu ddwaniro mu kitundu ekyo nga baagala waakiri wabeewo ekikolebwa. Nakubuulira nti abamu ku bakyala b'abalwanyi abo abaasigala mu kampuni ekyo factory baagenda okutuukira ddala mpaka ewa paapa nga nti sebu baako ebigambo by'otwogererayo naye babaabaffe baffe ekituyi we bona oyogera bajja kuwulira. Era wabaddewo okwekalakaasa okw'enjawulo ne mu nsi ttaki eno wabaddeyo okwekalakaasa ettaki eyo gye nkubuulidde mu ntandikwa. Okwekalakaasa kuno nga kwagendereddwamu abantu b'ettaki okwekala nga baagala abali mu kampuni eno ey'ebyuma bateebwe. Kakati mu mbeera efaanana bwetu ng'eggwanga erya Russia likombye okwebaza eriibwa nga nti tekisoboka tetugenda kubata, UN n'eyingirawo, Red Cross n'eyingirawo okutuusa okukkaanya lwe kwatuukiddwako olunaku lw'eggulo ne balagirwa nti waakiri tujjeyo abo boka. Mwana wattu kankubuulira ebintu by'entalo bintu bya kabi era okimanyi nti bajjeyo abo boka abalwadde abalina obuvune abalina ebizibu ebitali bimu be bajjeyo babadde bakutunulako obutunuzi bwe bali kandi gw'okyasobola tekisoboka onaaveeyo ono. Era okukakkana abajaasi abaakozeka be boka abavudde kyokka okusinziira era ku ntegeeragana omunoonya mpuliriza kibadde nti bwe bavaayo era kye baakoze bagenda mu nkambi ezirabirirwa eggwanga erya Russia zirimu abasajja ba Russia eyo gye bagenda bafune obujjanjabi olwo nno bawone balyoke bakwatibwe eggwanga erya Russia n'eggwanga erya Ukraine likwata abasibe be lyakwata wakati mu lutabaalo nga bwe lubadde lutambula bagende kakati tuwaanyisiganya abasibe bano babano bano nammwe babano mutwale abasajja bammwe. Kyokka nkubuulidde nti muteeka ery'ebyokulwana okusinziira nga bwe liri ate omulwadde oba oliawo emirundi egisinga tebamukwata ng'ate musibe awasigaza eddembe lye okuba nti mulwadde. Kakati mmwe abawanise nammwe be bakutte obukwasi olw'empaka ate mmwe bwe muba baakuweebwayo mmwe musaana okugamba nti kakati baabano basibe ekyo Russia kyerindiridde naye nga waakiri bano abakunukkiriza mu 300 olwaleero n'olunaku olw'eggulo ku Mande omulimu ogwakoleddwa gwa kubajjayo nga bwe bateekebwa mu nkambi ez'eggwanga erya Russia. Omulunya mpuliriza ebyo bye biri mu lutalo naye nga waakiri wabaddewo akamwenyu mwenyu nga abawagizi ba Ukraine balaba abasajja be babadde balaajanira waakiri bayina bwe bavuddeyo kyokka bano abasigaddeyo
bochi beta agisa kuwanika bwechiba nga ensirasha ya kubasonyiwa bave mu mikwese seyo jibali wansi mu chikampuni jebe kwese bangalyo na kati tukunukiriza mu miezi 3 choka ne wankubadde nga guli wegutyo omulunya mpuliriza asaje bano bebachi asimbye nakakongo egwanga lya rasha likube ebikompole ncha ne gulo ntakera okurabanga libasanyao era enteka tekerindi nebwe banaba tebaguddeo gomulunja mpuliriza wakiri era bana abasibye enjala ne babulanga omusakata mpola guba wa oboli yao ne balioka bevamu bagandi tuwanike niyo busajja baba bukombye nabo kwebazeri bwane bagandi tetujja kuwanika ekiba kachibe ne yefe wetuli kubanga ne wetuna awanika byonna mpao magombe gazza ngembuze ruma wesura kakati baganye na ye nakubulide kensonga encha ya lero atenga mazima ge mazima ekitundu kine kye Donbas amawanga manja agali mu obukesi Russia nga gajiraba wadenga je badeta do mutime eranga je gujisura paganti bachi agala bachitwali abatunulizi bembera baongedde okukuba ebituli mu nteke ya teke kubanga bachizudde ndi amanyi Russia ge yajja nago mu kitundu kye Donbas kino kye yagala cheyagala okufa obufi gagenze gajigwa olw'amaanyi okweyongera eggwanga erya Ukraine olw'ebyo okulwanyisa ebyongeddwa okuyiika ng'enkuba mu ddwaniro naye ng'okusinga bijja kusaidia eya Ukraine libaweebwa abazungu buli eyeeyama n'eyeetema n'eyasaba nti ajja kuwaayo ebyokulwanyisa bitandise okutuuka kakati amaanyi agatereddwawo eggwanga lya Ukraine mu kibuga Donbas engeri gye basindiikirizaamu abarasha ya lutali runo nebwola bandi obusajja buno obusigadde mu mpuku zine ezachi factory oboli yao buyinza olukisa kisa okubukwata buyina obwesige nti amaanyi agatereddwawo lunaabalu olunaku olumu nebaga nti Russia bagigobye mu kitundu ekyo kubanga ekituufu amaanyi gajiwedde saidi eyo newankubaddenga ekyalwana niwo obubugabuga bungi nakubulide nja ya lero nti ekibuga ekitundu ekya ebitundu bingi kakeivu nalyo kyekimu ku bitundu bye bagobyemu abajasi ba Russia okuba nti tebakyayinza yadogo okutunula yonga ate eyo gye bali basimba nakakongo kale nogo mulunya mpuliriza ebigambo birungi si birungi ngo mwana afananye wakumulirano banywanya abawagire gwange lya Russia kali kanendi betu wagira nabu gwange lya Russia mwebyo byelikola ensonga zigenda zichuka chuka nabu tebatudde era toyinza kuddawo nga nti wabula olwalero ngenda kukubulira nga tuvudde mu birange eno kubanda bayi jetulaga nti Russia ngensi ngesinzira ku mikutu ejamawulira agayo genyini TV yegwanga eliyegwanga Russia kubadde kama wulire agazibudde abantu amaaso retired kanomu waje bayali waje lya Russia ayogedde ebigambo byeswaza aba nti omusajja Mikhail Kodranok musajja retired kano munsi mujerye lya Russia ono yazikekezaako nokutuuka okunyuka amaje era kati natuuka okubanga mutaganjuzi wansonga na dale nsonga z'ebyamaje munse ye Russia ate ne munsi yonna okutwaliza awamu ono yakyaziddwa ku mukutu ogw'eggwanga munse ye Russia kubanga gomunya mpuliriza ensonga za Russia z'erimu n'ekikwe kweto kyegamba nti yatambulira mu egende Ukraine esobola okubaako byeyeziyiza ebirijja mu ddaawo abantu be Russia bangi badde tebazitegeera era nga gavumenti tewa mwaganya abasamwasamwa n'ebigambo okubaako engeri gye babibuulira bannansi era abantu bangi okusinziira ku polls ezikoleddwa mu butuufu nga bawagira eggwanga erya Russia ng'eggwanga lyabwe naye ng'ekigenda mu maaso tebakimanyi kubanga omusajja omukulu yabategeeza nti bagenda kukola kikwekweto ekiyinza singa tekikolebwa okuviirako ensi eno okusaanawo singa batuula obutuuzi ne batuulira emikono akati gwe mulungi ampuliriza abantu awuwe batambulira naye retired kano Mikhail bamukyaziza nga bwe nkunyonnyodde ku TV yeggwanga nga bamuleese nga bw'onojja wano omuntu n'omutwala
UBC ye radio ye TV ye gwanga anyunyurenzo nga nebi ayogedde bikubye abawuliriza n'ababadde bamukyaziza enchukwe kubanga kino sike babadde basubira okuva mu musajja omulwanyi namige okuva mu musajja w'amajage gwanga eryo eyandi badaga defending eyandi badaga tatira mu buli kye bakola olwalera ayogedde mazima ekituufu programu ebuzeeko katono obutagwa kubanga omukyaza waayo bulijjo y'omu kuba kuba jjejjerebu ku nsonga nga bwe zitambula e Ukraine nga Russia yeri mu mitambo gy'olutalo naye ebigambo bimuweddeko nga talaba kiyinza kuddirira ojjukira omukyala awo era yali munnamawulire gwe baali baleese abeeko ensonga z'amawulire zaakola n'awanika wakati mu ngeri y'okwekalakaasa nti ebigenda mu maaso Russia byekola Ukraine tebisaanidde balina engeri gye baamubuzaawo ate ne kiba nti bwe yavaayo yakakibwa waakiri yeetonde olw'ensonga nga bwe yali azoogedde nti ebigambo ebigenda mu maaso mu nsi ye Ukraine Russia byekolayo byali tebisaanidde kakati ono abuulidde ensi nanga nti ate kino kikyali kituuza kubanga nti abantu bye boogera bituufu ebiriwo nti ejje ly'eggwanga erya Russia liyebye tubadde nga tubyogera wano nga nange mpulira njagala okugamba nti naye oluusi bibaamu pokopoko byetaaga okwogerwa nga bw'otunula ku njuyi zombi akati omusirikale yennyini yabyogedde ku ggwanga ku TV lutimbe lwa ggwanga erya Russia naga nti kino kye boogera kikyali kituuza ate bwe tutaaweebwe tuyinza okuswala n'okusinga bwe tulowooza kubanga olwaleero ebyokulwanyisa bye twali tuteeseteese bw'otunula mu sitoowa kiba nno kigambo si kirungi omusirikale ku ddaala eryo okuvaayo n'ayogera ebigambo naye ono ayagadde kwogera mazima omanyi n'owuwa omusalira omusango ne gumusinga waakiri n'oliwa naga nti ebyokulwanyisa byaffe nga bwe twabiteekateeka okugenda byonna bifudde ettogge ekyo temwagala kukimanya mw abarasha abawuliriza abalaba TV eno naye ekyo ekituufu ebyokulwanyisa maneya ne emmy abajaasi bw'oba tunuulira tebayinaamu mutima gukyayagala kulwana mujaasi yawummula nga bw'olaba retired colonel besigye n'ono ly'eddaala lyaliko retired colonel Mikayiri eddaala kwayogeredde ensonga zino ng'akyaziddwa nakati ate engeri gye kiri nti aba Ukraine balwana n'emitima gyabwe gyonna nga beeteefuteefu okufa nga balwanirira ensi yaabwe ekitakyali mu bajaasi baffe era ekyo nakyo kigenda kutukubya era kikyatukubya era kitukubizza Mikayiri n'agenda mu maaso nakati abasajja aba Ukraine ejje lyabwe liraba edduka kubanga wadde tulabanga tulisinga obungi naye liveeko sirika olw'ensonga nti eryo lyokka lisobola okumalawo akakadde k'abantu mu ggwanga erya Russia singa liba litandise ebikwekweto lyabyo omutindo gwe liriko olwaleero basobola okwemalirawo akakadde k'abantu aba Russia naddala nga ffe tubakolako obulumbaganyi